Nti waliyo gwoyagala oyinza okukoma wakati noddayo. Omukolo gw'okutongoza Brick Wine wano e Mpatta mu ssaza ly'e Kyaggwe kuliraana ono ennyanja Victoria oba nnyanja Mala. Arthur Blick yali omuvuzi wa pikipiki n'emmotoka. Sipiika wa Buganda Patrick Wagga Mugumbule akiikiridde Ssaabasajja Kabaka ku mukolo guno ogw'okutongoza Brick Wine ekkolero lino ne Dickton Uganda. Wuuno yafuna kyapa mu ngalo ettaka ly'Obwakabaka alikulaakulanyiza, yandibadde ensiko naye agikulaakulanyiza ate nga akasente wadde abantu emirimu nga buli omu alina kyatuusa awaka. Nolwekyo nnyo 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 ebyo bigambo byange. Kaakati musaasire, ngenda kusoma bubaka bwa nnyinimu. Kati bwe mbusoma ate tewali kirala kiddamu. Kabaka wa Buganda, obubaka bwa Ssaabasajja, mukolo gwa Mwami Arthur Blick Mugerwa Senior ogw'okutongoza Blick Mulberry Wine Factory e Kinsiisi Mukono nga ennaku z'omwezi 30 omwezi guno gwa Musenene omwaka 2023. Mwenna abazze wano olwaleero nga munnaffe Arthur Blick Mugerwa Senior aggulawo ekkolero lino Mulberry Wine, mbeebaza okujja ate n'okuwagira. Tuyozaayoza Arthur olw'enkulaakulana gy'aleese mu Kyaggwe. Okuzimba Buganda kyetaagisa okuba abayiiya, okukola obutakoowa ate n'okutambuza emirimu mu ngeri ennuŋŋamu. Arthur Blick Mugerwa Senior ne bwe yafuna obuvune ebbanga ddene emabega, teyeekubagiza n'akamu. Yasigala akola emirimu gye bulungi ddala. Kaakano agguddewo ekkolero lino erigenda okuyamba si bantu ba kitundu kino bokka, wabula n'abalala bonna mu Buganda ate ne Uganda okutwaliza awamu. Okutondebwawo kw'ekkolero lino kyakuyiga kinene nnyo eri abantu bonna abayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, baleme okuggwaamu amaanyi, wabula babeere n'essuubi nti obumalirivu busobola okutuvvuunusa ebizibu. Tusiimye nnyo Arthur Blick Mugerwa Senior olw'obuyiiya buno era ne mwebaza okuba omukozi omunyiikivu olw'omulimu ogw'omulimu guno gwabadde obudde, so ng'ate n'okugukola si nga alina okwagala. Tusiimye n'abo bonna abamukwatiddeko okuviira ddala gye yatandikira ng'avuga pikipiki ez'empaka okutuukira ddala okuyiisa omwenge guno ogwa wayini ate omuvudde ekkula ery'ekkolero lino erigenda kutongozebwa olwaleero. Neebaza Grace Blick mukyala we n'ab'ennyumba bonna okumuwagira ebbanga lyonna, era n'ebigambo ebyo ekkolero lino Arthur Blick Mulberry Wine litongozza n'ateekako omukono Ronald Muwenda Mutebi. Twesiimye nnyo, twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Buganda kyava ya Mpatta, Kyaggwe District. Okutongoza ekkolero lino.